is a process. Amina. Lwolokoka oyinza okuba nga si lwogenda okukyusibwa naye kikwetaagisa gwe naawe okwewaayo. Amina. Bw'oteewaayo osobola obutakyusibwa. Kikwetaagisa okwewaayo, kikwetaagisa okufuba. Bayibuli egamba nti obwakabaka bwa Katonda tubutwala n'amaanyi na kuwaguza. Kati olina okubaako site gy'otwala. Bw'olokoka n'oyatula ofuuka mulokole era ofuuka mwana wa Katonda. Mu ngeri endala ofuuka mutukuvu. Pawulo bwe yali awandiikira ekkanisa Kolinso nti mpandiikira abatukuvu ab'e Kolinso lwaki baalokoka, bantu ba Katonda, nnyumba ya Mukama, Omwoyo Mutukuvu mwakola ki? Kati okukyuka is a process gwe gy'olina okutandikako okuva lw'olokoka, kubanga waliwo by'ojja nabyo. Oli agambye yali muyombi, simanyi gwe eyinza okuba nga naawe wali muyombi nga n'akamwa okakola ki? Okeetenda. Kati Bayibuli egamba, Yesu n'ayogera mu ssuula eyokusatu Matayo, aga kitugwanidde okutuukiriza obutuukirivu. Kati oyina ky'olina okutuukiriza. Bw'olokoka ofuuka mutukuvu. Oluganda lutuuka. Kati ate oyina assignment eteekebwa ku bulamu bwo y'ey'okutuukiriza ofuuke omutuukirivu. Waliwo ekiri mu maaso g'ekigambo kya Katonda kijja gy'oli, tambula bw'oti ng'olina okuteekinga step otambule ng'ekigambo kya Katonda okituukirize. Va mu bwenzi n'ovaayo. Tambula obeeko ky'okola ng'omwana wa Mukama ng'olina ky'otuukiriza. N'otandika okwekuuma okola byonna ebitayamba. N'oba ng'otuukiriza obutuukirivu. Bayibuli egamba nti Yesu naga kitugwanidde okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Kati gwe okuva lw'olokoka oyina okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Mbadde mbaga nti Matayo bw'ati weyogera mu 3:13 mpaka 15 yali agenda okubatizibwa. Naye olwa 15 agali kitugwanidde kati okukyuka oba olina ky'otuukiriza, kubanga Mukama agamba nti mudde gye ndi, come back to me. Kati nga gw'olina okukyuka, kati bwe mukyuka okudda gye ndi nange nzira gye muli. Kitegeeza gw'olina eddala ly'olina okukola, olina ky'olina okwerekereza. Waliwo ebitajja mangu naye ng'okikola lwa kufuba. Yesu n'atambula n'ava gy'avudde, n'atwala eddala n'atambula. Naawe olina okuva gy'ovudde ojje otuukirize. Kiyinza okuba ekika ky'ewammwe kyali kinzi, kyali kisamize, naye olina okuvaayo. N'agamba Ibulayimu va mu kika kya nnyo, lwaki alina okubaako eri asobola obutatuukirizaayo. Kati gwe eyo mu mpisa ziri oyinza obutasobola, naye olina okubaako eddala lyokola ki? Lyotwala. Kama mulungi. Ngambye obutuukuvu n'obutuukirivu byawukana. Befeso, ogenda kumusomera lunnyi lwa Befeso tumalirize. Befeso 4:24. Waliwo ekigambo kyo okutuukirira kitugwanidde bwe twambala omuntu omujja. Omuntu omujja gwe bw'olokoka olina omuntu omujja gw'oyambala, kubanga bwe wali tonnalokoka eri waalingayo embala n'omuntu gwe watambuliramu okuva lwe wazaalibwa, okuva lwe wayonoonera mu jjajjaffe Adamu. Ekibi kigoberera kirondoola. Dawudi agamba mu kibi mmange ne kitange mwe banzaalira. Kati oyinza okuba nga waliwo embala ze wazaalirwamu. Kati bw'olokoka olunaku lw'oyatula waliwo omuntu omujja ayambazibwa obulamu bwo, ajja gy'oli. Mukama mulungi. Kati Bayibuli esomye etya olunyiriri olwo? Efeso 4:24. Okwambala omuntu omujja eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Soka komeka. Okwambala omuntu omujja eyatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Kitegeeza nti tuba tetali wamu naffe,
tuba tetumwambadde. Katonda yatukola mu kifaananyi kye, naye bwe tulokoka tuyina okwambala omuntu omuggya. Ekyamazima olugambo lwali lukuwoomera olutategerekeka. Ekyamazima okuyomba kwali kukuwoomera nga kyekyo kye wayambala. Oli ne mwakulaba agamba nti nakamwatette wuuyo, agamba oyo tomukwatira ku kiki. Obusungu obwenyumiririzamu ekyo kye wayambala, wenyumirizamu nti nno nze bino nno bya ssenga wange. Okuyomba kuno kwali kwa ssenga, okuvuma kuno kwali kwa ssenga.